eno yesimu ekolebwe Uganda. Emabega kawo bampita mbere nga njikola ku review. Ero rajifuna na kwata line zange ebiri ne switchinga ne nziteeka mu simu eno. Yembadde kozesa mu bulamu obwa bulijjo okumala weeks nga mukaga eziyise. Bintu bingi nnyo byenjizuddeko byenjagadde nkuleetere naawe olwaleero omanye. Kati byebiriwa byonna ngenda kuba mbikunnyonnyola ebirungi ng'ogasseeko wamu n'ebyo ebitonotono bye saajagaddeko. Sikuleese eyo bino byebikwata ku simu eyitibwa Mi 1 Joy 9. Okusoke dadala Mi 1 company ya ba China yatandikiwa mu mwaka ogwa 2015. Headquarters zayo obaka ligambe kitebe kikulu kiri mu Dubai. Wabulange ina assembly plants mu mawanga agenjawulo okugeza nga Kuwait, South Africa, Uganda, ngogase kwa mna mawanga amalala. Ekitegeza wana Uganda tetukola simu, wabula tukola assembling. Kwa gamba external oba internal components eze simu eno ziva wabweru, nebazigatira gatira wano. Kwe kukola mwe simu eno jetugendo kubanga togerako. Gera assembly plant wana Uganda, elimu district eyembali. Mi 1 eno company ekoza amasimu manji nyo, agasuba mu mitwalo atano. Ekitegeza kibakola bakitegeera. Ena mu January owamwaka guno gwennyini 2024 bafunumye simu 2 okwali Mi 1 U1 ngogasse kwa mne Mi 1 Joy 9 eno gye tugenda okubanga twogerako. Ewatali kwetoolola ejja ne storage ya 128GB ngogasse kwa mne RAM wa 8GB waliwo ne extended RAM wa 4GB eyo tugenda kuba tumulaba maasawo. So kategenda mu line 2 yensonga lwaki ina IMEI 2 wano ku box nga woziraba. Bwe tugenda mu box kyekigiramu mulimu simu ejector tool oba kaligamba kano kapini akakuyambako okuba nti ojja mu line n'ozikyusa n'oteekamu ky'obaoyagadde ngate ne simu egendamu ne memory card. Mu box mugiramu TPU case oba gamba eno case y'essimu eri transparent. Then esimu yo bweti bwefaanana amazima yesimisa okuba nti ogikwata wano wansi echarging sa USB type C era we wali port ng'ogasseekwa mu ne speaker eno ina n'akatuli akagendamu headset zine za wire. Frame ya simu eno ya flat eranga ne baka cover ekoreddwa mu material eyitibwa acrylonitrile butadiene DN styrene plastic obakale mu bumpimpi ayitibwa ABS plastic ayina engeri ya silk finish agirabisiza obulungi. Design y'essimu eno tumanyiwa gye bagyewoze naye amazima erabika bulungi eranga ereetedde abantu abasinga okuba nti babuusabuusa ebbeeyi yaayo. Buli be mbadde mbuuza bangambye 5,000 abamu 6,000 abamu ne batuukira ddala ne 7,800 naye amazima gali nti esimu eno eri wakati w'emitwalo 399 ku 336 okusinziira waawo oba ogiguze. Naye ng'eri worthy katweyongereyo tulabe. Mu box mugiramu cable eya type C, bedset owa wire ng'ogasseekwa mu ne adapter eno nebeera full charger. Bino byonna tebikyajjira mu simu ezisinga. Ekitegeeza wano oba osavings 5,000. Bwe tudda ku simu eno eyina obunene bwa screen bwa 6.6 inches ngate ya full HD kusobola okulabira amawulire live ngoyita mu application eyitibwa Cuts Pro HD TV. Kuno osobola okulabirako TV live, osobola okuwulirizaako radio, ng'ogasseeko n'okulabirako film oba gamba movies enjogerere obulungi. Eno app gye nakalaba yokka etasikatira kasita obeera ng'olina network ennungi. Nkugambye eraga ekifaananyi kya full HD kati olinda ki? Ogendagenda ku Google Play Store ofune version empya eya 2024. Bwe tuddayo ku simu eyina refresh rate ya 90Hz ngate era eno osobola ogikendeeza n'ogiteeka ku 60Hz nobeera ng'osavinga omuliro oba si ekyo n'ogiteeka ku auto. Kwegamba essimu yo nga yo neswitchinga n'ekuteerako eyebeera favorable okusinziira ku applications z'obeera okozesa atategete refresh rate gy'emirundi screen yo gyekyusa ebibaddeko neteekako ebintu ebirala. Ekitegeeza refresh rate gyekoma okubeera waggulu essimu yo gyekoma okuba ng'eri smooth kintegeeza nti nga wescrolling about olaba nti buli kimu kyanguwa. Brightness y'essimu eno nayo simbi kubanga erina nits nga 5 ate nga fingerprint scanner oba kaligamba ekinkumu ekigulawo screen kiri wano ku power button kwennyini awo wennyini w'okuna oba kaligamba w'onyiga essimu neyeggulawo ng'ate kiri so fast kintegeeza nti kyanguwa. Gwe laba okuwonako bukonyi bw'oti ebeera yaguddewo dda kwegamba ogenda okunyiga power button yo nga y'essimu yasensinze edda ekikati oli mu kusikaninga kyenkumu kyo ekitegeeza ebeera eggulawo mangu. Nze mirundi mingi gye nkozesezza essimu eno amazima ne neerabira nti nateekamu n'ekyenkumu okujjako nga mazze okunyiga power button nga nkozesa ekigalo kye star scanning so ekitegeeza eri fast bulungi. Bwe tugenda ku kya chipset erimu gye tuyita Unisoc Tiger T606 eno chipu no y'amaanyi kubanga erina mu simu nga zi Infinix Hot 30i erimu simu nga gye tuyita ZTE Blade V40 erimu Nokia G21 ne Nokia G22 erimu Motorola Moto G04
gogase kwa mnesimu endala Mione Joy 9 ejane Android 13 simanyobe genda kuba upgradeable okutuka ku Android 14 na ingo bude buno nagiziza kunga tebana mure lizinga ateku user interface ejane kwe Twitter Dido OS einane chilare chenja ulu chenarade sisubi na msimu enu chetwita extended RAM obaba mgue baita virtual RAM atamutegi la burunji esimu yewe ina applications zekozesa kwe gamba RAM owa 8GB obo ya jira kusimu na abinanga jude esimu eno chekulu wane esimu endale zine chintu chino zige na nezi kwata ku internal storage esimu yu oba gamba Chrome netulako ku storage yeyo okusinzira obo selectinze okugeza nga wano osobola okuselectinga ko 2GB 3GB oba ne 4GB sukate esimu yu esobola okweyambisa ku Chrome oba kali gamba ku internal storage nejikozesa nga RAM then bwemala ejizayo nefuka storage eya bulijjo nokusembayo katugende ku kamera abasinga gye mwagala ene simu eina kamera 3 nga main kamera ya 50 megapixels wabunange ina sensor yayo ya 13 megapixels na inga bugata amanyige kamera zine 3 eno kamera emu ya VGA atenda ya VGA ga yeyambisa kone AI sukati amanyige kamera zine 3 wozigata gakola megapixels baga kuwe kifananyi echenkanakana ne megapixels 5 sukati yao chibabera bategeza girabi nubia imu kubifananyi benasubodo kubanga nkuba nga nkwezi sesimu eno e balancing bulungi saturation contrast ngugase kwa mne brightness ekitegeze bifananyi ebijayo bulungi lwakubantikale uwabera we kitangala nga kitonotono ebere ebuzabuzibwa naye era bweteeka mu ku artificial intelligence olaba nti ebifananyi ebere ebijayo then bwe tugenda kucha video esobola okukwata videos eza full HD obaje tuyita 180p ku frames asatu buli katikitiki era zino zizimu ku videos zenakute then bwe tugenda ku kamera ye maso ye ina megapixels 16 wabula chesitagenda kubusa masu chibate kake silanga bazi imbe simu eno bielianda area mili ampayas enkumye tano eni simu eru wako umulilo osumolo kumare naku bili kunaku tano nga tocha jinze yes okusinzira kunkoze sayo sukatiboba ngaba na abantu wabata bila nyo ku TikTok waba ku YouTube ngugenda yuko katunulalawe ku videos umara nukumono ukule biyabuli jo amazima gali inti umulilo kusimu eno guri ilako dala atenga bwe tuko kuchajinge bila fast enju lile sawa nge muneta chikezi kwa mwao kastokweza chaja yayo oba kastokweza fast chaja yuna jobolina sukatine simu nji recommending okuba ngojigula oba nedda okusokera dala katulabe mu bye staja agaddeko okugeza nga notch wano wola ba ewali kamera kino kye kiwe kine kwa iPhone 13 Pro Max nokudda wansi na yeyo si nsonga okusinzira kwa oyo muntu abera ajikozesa sukati si kizibu kyamanyi ekirala ina single speaker obaga mu muzindale ina gumu ogwa wano wansi tuno gisubira kuba nti egenda kuba erekana nnyonyo n'ekirala mpozi kasi twabeerawo ekitangala nga kitonotono videos tezivaayo bulungi naye of course ebipya nawo birowoozaako n'ojjukira ebbeeyi essimu eno kweri etaweza na 40,000 ze ndaba ebira wafi so njagi recommendinga olw'ensonga nti design gyerina egireetera okuba nti erabika bulungi ng'ofuna ekintu ekiri premium kubanga ne build quality simbi eryandalirwako omuliro ate ng'essimu eno jjukira nakugambye tegirako ne accessories okugeza nga kyajja ebita kyagira ku simu ezisinga ku mulembe gwaffe guno ekirala ekisinga obulungi ku simu eno entertainer bloatware bloatware mbeera ntegeeza oyo software gwe bateeka mu simu abeeramu obulango kwe gamba ba advertisers oba gamba bakuyibwa obulango kibakola basasula kampuni nga zino ne ziteekamu applications oba gamba obulango bwabo abasasudde kibakola essimu ne balyoka bagisala ebbeeyi kwe gamba n'ogula essimu naye ng'ayijjudde obulango bungi ene simu yekyo tekiyina ate n'okusembayo lwaki oba olina okuba ng'ogigula egeri gy'ekiri nti assembly plant eri wano Uganda ekitegeeza by Uganda build Uganda wadde safuna mukisa kutuuka ku assembly plant yenu naye kyenkakasa obulungi kiri nti waliwo abannayuganda be baawa emirimu oba kale gamba be bakozesa sukati buliwo ogula essimu eno oba oyambyeko kuba nti okendeza ku unemployment oba gamba ebbula ly'emirimu eriri mu ggwanga lino sukati byebyo bikwata ku simu eyitibwa Mione Joy 9 bobo inacho tategede, gena maso okomenti ngao. Bade Tekinologiya Yugi, I sign out.